Poliisi embalala eri ku muyiggo gw'abantu abagambibwa okuba abawagizi b'omu ku beesimbyewo mu kamyufu ka NRM Charles Ngabirano. Abazingizza ab'omu ku beesimbyewo Kapa Mutima ne babakuba emiggo gattako n'okwonoona n'emmotoka ye gye baakubye yonna. Ate simagitera omukono gw'omubantu kwegw'omubantu ankwata anteera ekitome eki ky'ebisya anyongera ekindi ky'ebisya banteera ibare etafaali ry'ekifuba hati omuliyezo nzira guma nkwasire. Abaakubiddwa baddusiddwa mu ddwayiro embalala nga n'omu bamwasiza omutwe. Bano beesimbyewo mu kifo kye Lwampala mu kamyufu ka NRM. Nangwana n'omupate yiti bakaba babapate bifashe mu bikorwa ye bakabasa kugaruza abantu obusingye bakabasa ayimini bakagaruza abantu okubagumya n'okureeba ngu babasa kuteera akaruru kaabo kaboniire otherwise twatabwine akaruru kaine obusingye nabo kyakaruru kaekyokushaka kabura omugasho gwako akulira poliisi embalala jali majezi yakakasizza nti batandisedde okunoonyereza ku mivuyo gino era nga banaakwatibwa bakutwalibwa mu mbuga z'amateeka. Ye Erushenyi Ntunga mamyuka ssaabawoleza wa gavumenti mwesigwa okutana n'omusobozi Bob Kabonero bawonedde watono ku gajambula bawagizi ba Justice Karuhanga. Karuhanga asangiddwa ku poliisi Entunga mekiro ategeeza nti Rukutana amufukidde ekizibu. I also appeal to the authorities and the security authorities to move in because this impunity must stop. Rukutana's agents are giving out money in broad daylight. They are threatening violence, they are beating up my people. Ye Rukutana ategeeza ku simu nga bw'atamanyi byakugulirira balonzi era nga yagenda kuwangula kamyufu. Ebyo nga biri bityo minisita by'amawulire n'okulungamya eggwanga Meja General Jim Muhwezi bw'abadde akomekkereza okunoonya obululu e Bugangali e Rujumbura yakomye ku bannakibiina okukomya okulwana ebintu ebitaliimu ekirowoozesa nti NRM babbi ba bululu. It has been okay so far in this area. There is no big problem. There are minor issues here and there which we are managing politically. We have not had an incident where there is any violence requiring police. Muhezi yategeeza nti NRM ekyagitwala mu nsiko kwe kubeera nti abantu babawo obuyinza okulonda abantu be baagala. Agambye nti eky'okukwata emiggo n'ebisa abantu okwefumita kyamu nnyo kubanga omuntu gw'oba ogenda okukikola oba omwetaaga ekiseera kyonna. Ali Waswa yakusakidde guli lino ku lwa Bukedde TV.